Omukisa gw'omukolo gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako Abantake Bakery. Abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour, engano esinga okuba ey'omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Andabera mpuliriza ku Delta TV, ndi Reverend Festo Kalungi, n'akanyumiro kaffe omukisa gw'omukolo gwo. Leero nzize n'olugero Yesu lwe yayogerako olw'abakozi. Bible yetulaga nti Yesu yali omusajja omu yalina ennimiro ye, ku ssaawa emu yasanga abatali yatwalayo abalimi ne bakola. Ku ssaawa ssatu agenda otambula mu kibuga nga lwa batakola nabo n'abatwala. Ku ssaawa ttaano n'asanga abalala nga tebalina kye bakola n'abatwala. Ku ssaawa musanvu n'atwalayo abalala. Ku ssaawa kkumi n'atwalayo abalala, bonna ne banyuka ku ssaawa kkumi n'emu. Jukira abatandise ku ssaawa essatu, abatandise ku ttaano, abazze ku musanvu, abazze ku kkumi, bonna banyuka ku ssaawa kkumi n'emu. Bwe baatuuka okunyuka agaba emisaala. Bwe yagaba emisaala, yagaba emisaala nga gyenkanankana. Kati abajja ku ssaawa essatu ne bakomplaininga ne bagayi, mukama waffe toli fair, ffe twazze ku ssaawa ssatu, otuwoteza ezimu neyeze ku ssaawa kkumi. Mukama wabwe n'abagamba, twategeraganye mmeka? Ze twategeraganye sizikuwadde, nti ssebo zituwadde. Kati lwaki otunuulira by'empadde ono? Ono ze nategeraganye naye ze muwadde, naawe ze nategeraganye naawe ze nakuwadde. Ekyo kye twategeraganye kye nkuwadde. Kyakuyiga ki kyemu omuntu w'omukozi? Ebiseera ebisinga tubeera ku mirimu gyaffe ne tukomplaininga, naye ng'ate twakola ebintu birala. Nzijukira nange nali nkola lumu. Nali musomesa somero ya private, nagenda mu office, director w'essomero n'ambuuza nkuwe sente mmeka, onookolera mmeka? Nzijukira by then namugamba njagala okukolera 8,000. Bwe namugamba 8,000 nannyongeramu 5,000, nampa 8,000 era ne ngenda nga ndi musanyufu. Nenkola kati lumu ngenda okulaba Perroro nga nze nfuna sente entono, nga bannange bali 200. Nenzirayo ne mpulira nga kinnuma, ne nga laba nono musinga n'okukola ali 200, ono ali 17, ono ali 15, nze mbasinga n'okukola. Nenzirayo nkomplaininga wa mukama wange, era mukama wange yangamba ekintu kimu, bwe wajja mu ofiisi nakubuuza yagala sente mmeka, n'ongamba 8,000, ne nkwongeramu 15,000. Kati ekikwemulugunyisa ku bali, jukira be bakusooka nawo kiki? Era ne ntegeereza nti ddala nali nkomplainingira bwereere, kubanga mukama wange sente ze namusaba yannyongeramu n'okunnyongeramu. Abamu ku mmwe muntu wano mundaba, Katonda akuwadde ekintu, oba oli ku mulimu ng'ezo sente ze wali osaba, naye bw'omala otuukayo n'omala okulaba abagagga abalala bafuna nyinji, ng'otandika okugamba ate kakati mukama toli fair. Ye Katonda bw'oba omusaba ky'oyagala, woteesezza ki naye? Oyinza okuba wandibadde olina botiiki oba akedi, naye nga gwe wamugamba njagala kakiyosiki. Kakati ate bw'omala okuwa kakiyosiki n'okomplainingira abali mu akedi, Katonda omusabye eki? Ky'omusabye kyakuwadde. Va mu kwemulugunya olw'abo banno abalala kye balina. Kale ku Delta TV tugamba tukole, era tukole. Omukisa gw'omukolo gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako Abantake Bakery. Abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour, engano esinga okuba ey'omutindo. Ntake Bakery Company Limited.